Uganda y'enkya. Mukulu wasaze ku nviiri. Ebiri mu ggwanga bitiisa. Naawe bikutiisa? N'osala otya enviiri ebirevu n'obireka? Naku. Actually ate kubyenda bye mu ggwanga ngenda bisala. Kubanga singa bampamba bayinza obikunyuzaako engalo. Oli otya? Tutyo. Ng'otidde nnyo ku luno. Naye nina amawulire amalungi. Nsoka musi ku bantu. Mugamba mutya bannaye abatwala ku YouTube channel yaffe ne yakabi Uganda y'enkya neyo media. Genda mu simu yotekamu Uganda y'enkya, subscribinga, sharinga, commentinga. Ate byo bintu byagale. Na Musango gwo. Watu olina gwo. Nyinyiga bunyizi wali wali myufu. Oba ogende otekemu yo media, YO media. O subscribe nyiga kali akamyufu didi. N'akadoka nyingi. Kuba kiwe. Ate obulango bwe babuleetera ko bulabe. Speakinga. Skip. Next. Yes. Tobuskipiki singa. Notabubuuka kyo. Tobubuuka. Aha, tobubuuka mukwano. Nabo boyina obulanga ate boya tukulangire. Buleete wantulange. Oyina business ejenjawulo. Actually yakwebaza omwami ona bambi. Bazalwa ki kati nabayo ku nsonga z'ettaka. Madamu Nyakaisiki bambi nga ali mu kachiko ke court. Kachiko ka parliament. Gabogera ku bizimbe. Nayo no road mayor avayo nayogera ku bizimbe bya ekizimbe kyagwa mu Kisenyi. By the yogera ensonga. Road mayor nagamba ekizimbe kyasigawo bagenda kimenya. Sibanje kyakoba kikyaliwo. Waliwo engineer Kitaka we yali nga akyali ku Bwagoni acting executive director. Najjanga ku kizimbe naga bano twali twabagana okuza. Can you imagine? Nate twali twabagana naye. Ndo lwamala. Akakiika akakola ku bizimbe kagenda okuva National Construction Gundi like review board kagenda okuva kagamba emitayimbo egikozeseddwa mifu mbwera mbujate gitugaganya na Chief Council chechi kutwala okukwata omunaku azimba Katini notwala wheelbarrow ze ngekizimba babizimba mu Kampala wakati. Actually nsaba government yewo omusajja ono emirimu. Musajja ki? Omusajja muwonge aji muwonge wa on point construction limited on point construction wa Charlesungu nnyo nja kyogera osaga on point construction aba omusajja ono intellectual people abakuba plan omusajja ono yajja na kati ojugo muwonge gwe gamba ajja ku kizimbe kyo ngo kizimba nagamba nti ekizimbe kyo kizimbisiza bloka bweziti nga tabaddeyo ate nagamba nti no kiyasoma nga tonnazimba nkubuulira toyaka nga tonnazimba kizimbe actually wetaaga muwonge aji muwonge musiraamu twabuuza nnyo manyago muwamba ulira gwe kyotegeye aji muwonge ajjango ogenda zimba ekizimbe n'atunulira ettaka nage ettaka lyo ligonda kubwerere uliriza nza gamba najja naga wogenda ozimba ettaka wagonda nakwata ku ttaka naga bw'oba ogenda sima omusingi sima gwa fuuti weziti ne muvaawo naga nti kati ennyumba yasengemeka nti ebisenge 3 babina naga ogenda kwetagattaniza omusingi weziti tonatandika zimba nagamba nti wetaaga bloka kinainina nyo mani zineza feza bulijjo bricks soil bricks noga nti soil bricks ngendo zimbisa naga wetaaga bloka mutwalo oba 10 tonnakola ki nga tonatandika nga tonnamwade n'ekikumi sawa werere nagamba nti wetaaga emitayimbwa size weight era obungi bwazo bwegiti wetaaga madinisa bwegati wetaaga omuli bwebuti wetaaga mabati weti tonnatandika aji muwonge kansoke nkutegere bulungi antu bali nabo mbayambe kati gwabimanyi aji muwonge nagamba nze nsakira bana Uganda asooka najja na natestinga n'ettaka lyo n'amanyi tonnaba nakutandika kuzimba naga ettaka lino teriso agendako kali nate ekizimbe olina kukola bwoti bwerere ku ttaka gundi yalyo bwerere n'akuwa obuwabuzi n'akutegeeza nti kaakati budget yo okusinza ku sente zolina zijja kubeera emitayimba bwegiti wetaaga seminti bweziti wetaaga bloka bweziti emmotoka z'omusenyu bweziti amabati bwegati akoya ababizimbe bokka banyumba bweziti nyumba kalina morozi gundi ki yonna kyolina kyokola ki ekizibwa nti construction
Do you know meaning construction? Mukamange jijinyo. You understand? Ekintu kyonna ekizimbibwa. Ogenda zika ajimunge yakutaddemu oluzungu. Ogenda kuzimba maduuka, ogenda kuzimba nyumba, esulwamu, ogenda kuzimba apartment, ogenda kuzimba mall, ogenda kuzimba arcade. Ajimunge badde bikolako. Kati bw'ovaawo wulira ekirala ekimalako enviiri. Bw'ogenda kugula cement. Cement wa mitwalo ameka? Nakati asooka cement kagenze mitwalo ena. Obimanyi oli. Osobola mugamba. Nagamba kati omanyi wetaaga ensawo 50 nti 5. Nti 5 nti za meka nti mitwalo enena. Nti ensawo mitwalo enena ze milioni 2. Ensawo 5 ku mitwalo enena ziba milioni 2. Ziba milioni 2. Kati bwe ziba milioni 2 nti nedda nakulagirira aduweya wogenda omugula ku mitwalo 3 n'ekitundu. Omutayimbwa gwogula emitwalo 12 nakulagira wogenda okufunira ku mitwalo 6. Tomuwa sente zo. Si bichupuli ebyo. Byennyini naga nti genda ku aduweya gindi eno gye bayita gindi. Gye batagenda kuferera. Gye batagenda kuferera wadde okuseera. Wadde cement wa bay. Naye waliwo genda wali ogenda kufuna ku factory price. Yo ajimuwonge gwe nkunnyonnyola. Gwe nazimba ekizimbe nga tonnatandika. Yita ajimuwonge akubalira ekizimbe kyo. Ove mu bafundi babba ne ba engineer bokimanyi babba. Najja nagamba katulongere tani y'omusenyu 2. Twongereyo bloka 10. Twongereyo obusoba cement 10. Wano otandika gambye ogenda kukozesa ensawo 10. Bwe zitamala ye yazigula. Bwe zitamala byakubalidde bwe bitamala ebisigadde bibanjibwa yabigula. Ebizimbe byazaakolako webiri. Gende municipal Nansana gwagizimba. Gende ekizimbe Nansana sazu. Genda wali ku Masengere. Omanye ekizimbe kiri ku Masengere kipya kibakajja kebibaati. Ku Masengere. Kirira bwoti kuma vemmengo oli musinku wa byoluyi. Kirira bwoti banga deri ngagende wakayanja. Waliwo ekizimbe kipya kiri awo. Yo mutwe. Ogwo mutwe gwe. Okitayede? Bwoba otandika ekizimbe akubalira ebintu n'omanya ne sente z'ogenda okukozesa bifunga ekizimbe tekinnage. Nagamba nti ogenda kukozesa milioni 10 ng'ekizimbe kituuke side bwe wati. Wagambye ekizimbe bwe kigenda otutuuka nga sente z'okozesa tezimaze ezisigadde yazigula. Byazimbye tebigwa. Oli mulwadde. Olina pulaani bazigira ne bazikiikitanya oli nakuba pulaani yeri mu office oba engineer n'atyanga pulaani lw'okuba afuna omulimu. N'omala okuzimba ennyumba n'etunula eti oba weebase enjuba n'ekkuba mu yeekuzuukusa enjuba mukoka n'akkuba eri ne batakazambi mukoka n'ajja ennyumba n'etandika okukkirira. Omanye ennyumba gy'ozimba mu kisenyi asobola okuzimba ennyumba asobola okukubalira ennyumba n'ogizimba mu kisenyi n'emala emyaka 5 nga tesse nga talina kyekyuse. Omanye ennyumba buli enkuba luwetonya ngeri wantu wagondeka. Okimanye ekyo? Like of course nanezenda banga zimyukirira zikola zitya. Webale nnyo. Kakati government abantu bwe batu beino okukwata. Akolera bwerere. Lwaki nkiyita bwerere? Akubalirira ku mitwalo aga. Onfunye. Ozimba amaduuka akubalirira ku mitwalo ameka. Ng'omwogerera nyina gwe yakoleddeko. Wamujjewa. Byenjogera sitamidde. Leka. Mesimu yange. Woyagala mukubire kamukubire woyagala mukuwe namba zenga kampa abantu enamba gwe godi tukiro zimbanga kankuyambe konyambe simu yojo nyambiramu uliriza soke mukubire soke mugire mbawe namba mukubire ko mpa ku simu yo omanyogira nyaka simu kankati simu 0755 leka njwandi kano kati male ngukubira simu za nzijeri nzije kolera ha 0755 asatu mwemu 15 25 ndi mutwe 0755 11 gwe 0755 asatu mwemu 15 25 jidem kwate simu nzo garanti najirabye 0755 asatu mwemu 15 25 kati mukubire kati kuba bwatayogera kyekyo ata actually bumutukire bulungi akukolera ne ku mitwale 15 oli abala kizimbe bwe kitamala lindako bannemu abanayigoda mukola nnyo ebintu nga tebuli ku plan bobo ina aka politiko ya kazimba mu nyumba y'ubisenge mukaaga bisenge 10 bisenge kimu diro limu na kisenge kimu soko mukubire mugambe mukama wange mugambe njagala kuzimba nenyiza kozesa sende meka bajje babale buli kimu okakase
akubalire okuva ku A mpaka ku C. Kati bano government ebintu by'enzimba dwaliro lyerubowa actually singa parliament bweyita kasoka kwatawo tujjawa dwaliro musiji tegugiranga to musajja ba actually kye bavaawa Haji. Hello. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Tuli wano ku Uganda eyenkya. Esebo. Twagala abantu bakuwulire saawa zino. Nyini twagala onnyonnyola abantu. Mbadde nnyonnyola wano on point construction kyekola n'engeri gy'obalamu ebizimbe. Naye mbagamba nti osobola batuusaako ebyo ng'oli n'omubalira sente bwe bitamala by'obaze ebigula ebisigadde gwabigula. Bannyonnyole. Esebo neyanziza nnyo omukisa guno gwompadde. Kakati on point tusazeewo okuyambako abantu okubagondezaamu okuzimba. Kubagonderemuko kubanga buli muntu ekirooto kye kuzimba. Wabula ate ekyo kikyasinza okutiisa abantu nti kuzimba kwa bbeeyi nnyo. Naye nga kyonna gye kiviira mu nteekateeka wazimba gy'olina. Kakati bw'obeera teweeteeseteese bulungi nga tolina kumanya kulusooka omaliriza okozeseza ssente nnyingi era ng'okuzimba kukaluubiridde. Kati ffe kye tukola tusooka kuteekateeka ne tukumanyisa ekyo ky'olina okusooka okumanya ne tukubalira ekizimbe ky'olina mu mutwe gwo ky'olowooza okuteekawo ku kasente nga katono nnyo. bw'omala okukibala okukimanya n'omanya nti ekizimbe kino kijja kuneetagisa seminti ensawo katugeze 5, omusenyi kijja kuneetagisa obumotoka bwe buti n'amataffaali bwe gati. Ate ne tugezaako okuwabulawa w'osobola okujja ebintu ebyo ku ssente entonotono ne batagula ku bbeeyi eyeekanamye. Esebo kati ye wekimuyambira nti ne bw'oba olina omuntu ogw'okozesa wano mu kuzimba, omuntu oyo olina w'oyimirira nga client n'omanya nti ennyumba yange negenda kukozesa amataffaali 10. Ye bw'aba akubalidde amataffaali 3,000 ostandinga ground yo n'ofuna w'osevingira n'otabbibwa kubanga oba afunye omukugu eyasoose okukulingizaayo eri gy'otannatuuka gwe ng'ozze omanyi ky'ogendamu. Kikuwala nnyo omuntu okukutuusa mu by'otategedde. Kwegamba omuzimbi bw'abala amataffaali 3,000 ng'ate gwe mukugu walabye 1,000 omugagga yaagula 1,000 gateekaawo. Kati ogula amataffaali 1,000 gateekaawo. Tujja nakukusomesa lwaki gali 1,000. Ojja kumanya ensonga, tetujja kuba bubbanga tugambe gali 1,000. Tujja kugamba ekisenge ky'enju bwe kiba kiwanvuwa fuuti bwe kiti nga kidduka fuuti bwe ziti ekyo kiri amataffaali bwe gati. Nga tukukikunnyonnyodde okusinziira ku ttaffaali bwe lyenkana ery'akatiba ak'e Uganda. Kati kizibu nnyo omuntu okuva eri n'akulimbalimba n'akuteeka mu kosti ennene. Okuzimba kwangu n'olw'okuba tetumanya. Aji babuulire nti by'obaze bwe bitabala ebisigadde gwabigula. Senga mba nkubalidde gye nkubalidde ne kitamala oba ne kitakola kumawe wange kumawe wange ojje oba senga omuntu akyalenjinga ekyo kyembaze kireete wange nze nkimuprovinge kuba nange ndi muzimbi. Byembala biri practical nnyo byenkoze emyaka gyange gyonna bye nasoma. Singa olyagala mufunira gundi pulaani y'ennyumba ye kisoboka n'ojja n'omukubira pulaani bulungi ennyumba bwe yandigize n'omuwa ne HD bakaita HD kano gundi ewedde proof pulaani. Oluzungu nti tukutawaanya ategeeza ama visual impression is HD. Vision impression HD 3D visual impression. Yes, kakati bw'obanga kati ate ezo services zonna twazitadde mu package eyitibwa pre-construction. Bw'obanga ogenda nga tolina pulaani naye ng'olina kirowoozo gye tuyita ffe concept eri ku mutwe gwo ng'omuntu bw'agamba njagala ennyumba ya bisenge 2 nga erimu kino erimu kiri erimu kiri eyeba concept. Kati tulina package gye tukola nti ku $35,000 kati eringa offer etandika tukuwa pulaani ng'eriko stampu esooka ey'ennyumba eya wansi. Ennyumba eya wansi kati bw'oyogerako $15,000 nga tetukuwa n'embalirira yaayo
kitegeeza gye emitwalo 5 emitwalo 5 afunirako pulaani embalirira ne impression ya 3D nyabo naye gwe ofuniramu munda ne wabweru ofuniramu wanga obwo busente nga butono ofuniramu wa kati ezo sente ntono ezo sente ntono nnyo naye twagala tuyambe eggwanga lyaffe likule twagala tuzimbe eggwanga ate ffe ffennyini ffe tulina ozimba eggwanga teri muntu agenda kuva bunaayira atuzimbire eggwanga atuzimbire naye buli lwetulabira ne fiya nti okuzimba kwa bbeeyi nnyo tutegedde okuzimba kyeki kijja tukaluubiriza aji singa omuntu abeera bweru wa ggwanga n'akutuma mu poloti ye ng'abatulaba kati nga bali bweru bali Germany, Canada, Australia wonna California n'akutuma mu poloti ye nti mbalira poloti yange egendamu ebintu ennyumba bweti ne bweti gimbalire ate omala oginteeremu kisoboka ekyo kisoboka bulungi nnyo nga tali muno mu Uganda kati kyetutera okukola omuntu bw'aba agenze Bulaaya famire yonna ow'ekika kyonna tekigenda Bulaaya abaako n'omuntu weeno oba eriiso lye era ojja kwesanga ng'abantu abo balina projekiti zaabwe ze bakola ewaka naye wabaayo kalabaalaba olina ewaka ayinza okuba omukyalo omutabani omuntu yenna kati ffe kyetukola bw'oba toliiwo gwe kulaba mirimu gyaffe bwe tugikola otubwako omu ku bantu abo beweesiga ewuwo bwe tutambula naye ne tukola emirimu egyo mu bwesimbu tukola platform etugattako gwali ebunaayira platform eba online platform ebiseera ebimu bwe tuba tuli ku masite weziba nga construction olumu tuteekayoko ne kamera weeri nobeera ng'omonitaringa ziba online cameras muteekako kamera asaana okubeera e Germany ng'alaba ebiri eno n'amonitaringa naye naawe haji tuli mu kisiibo abantu bakulaba ssebo tuli mu kisiibo ebintu byenkugamba ebimuufu bye tukola omuntu ogenda ku poloti ye nossaako kamera yali Germany buli kimu ng'alaba kati kikola kitya nti mba nakubalira nenkugamba ogenda kukola bweti era gwoba ogendera kukubala kwenakola biri binyambako naawe kenyininyini okukakasa ebyo byennyini ddala byebikolebwa newankubadde olinayo kalabalabe naba era naye akuwa ripooti ze naawe osobola okusuulayo eriiso kubanga ezo kamera ziba ziri online nti gwe tukuwa password ne username ne link nosobola okuconnectinga ku project yo oba site yo weeri n'olaba ekigenda mu maaso nobeera ng'ocontributingira ku platform sebo wange komaawo So, obugambo obusembayo bwotumireko obuuze ku bakasoma ate anagira wamagira abuuze ku basiibi babuuze ku basiibi bagaliza ekisiibo abasiibi salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu bebaza nnyo Mungu okutusobozesa okusiiba n'okutuwa amaanyi okubanga ekisiibo tukitwala mu maaso n'okutuwa amagezi okubanga tusobola okuyambako baganda baffe mu mirimu n'amagezi Mukama gaba atuwadde Mungu gaba atuwadde era nsaba abantu bonna gyebumuli mutwale nnyo eno promotion gye tukoze ey'okubamanyisa bw'oba olina kyozimba komawo komanye emitwalo 15 si mingi ya promotion komawo kosooka omanye ne oba ozimba kati ddamu weebuuze nti ngenda kusitula naye musooke mumbalire mu kaawo ndabe tusaba nnyo mugyembracinge mugifunemu aji kuyidinze nsalire embuzi obwenda bw'embuzi obwakala ebyokulya tuli mu business ate goli ku byakulya ate waliwo obulamu kisebo butambula mu kulya kati osabiddewo yidi ne kanzo ya cream yesebo tukwagala nnyo haji muwonge erinnya eddala gwani wamma muwonge Faruku ye ekirinya lyena mbayimanyi mufo kyemmere ogenda kusaba at least akuzimbiremu oba akuterewo ekizimbe sindagula poloti kati agiteeke mu bbanga wangamba topangisa so kati okola ati eno nnyumba gyenimu ya jjajja yafa mbayimanyi mufo kyemmere wandisabina haji tugenda kwogera ne gavumenti ekuwa eddwaliro ly'erubowa nalyo odituyambeko kubanga lyatuula wamaaji katukwagaliza ekisiibo ekirungi amina tujja kukwatagana essaawa yo n'omusajja abadde wano nga nnyumiza nti ebintu by'okola okola ebintu amatendo ebizimbe mu Kampala bizize bikuba abantu naye ajwama tozimba nga kizimbe ne kigwa
ekizimbe tekigwa tetunazimba kizimbe kigwa wadde tubiraba naye gyegimu ku misomo gye tugenda tukola kuba naffe okubabuulira ensonga lwaki ebizimbe ebimu bivaako okugwa olunaku olumu nja kubakyalirako mbawe ku nsonga ezo tujja kujja Haji ffe kennyini tujja kwesitula so tujje ku ofiisi tuwayeemu Haji ofiisi zammwe ziririddawa Nansana ku municipal council municipal council national municipal council ku kye kizimbe n'abadde bati bakulabye bandabe nze nja batuusa wooli amina ofuukidde brand ambassador nti brand ambassador sebo nze akulira okutambuza on point construction mu Uganda East Africa neeronze mpambye olidde akyemalira ndi dictatorship oliki dictatorship Haji mukama akukuume amina neyanza oliki sebo dictatorship abantu bwe bato actually government dictatorship yakola ati wama otandika okuzimba ekizimbe oyagala kuzimba ddwaliro oyagala kuzimba ssomero tokozesa miliyoni na miliyoni nedda bakubba kwata enamba y'essimu 0755 bwali ataba yes nedda nze omuntu bwandaba ng'akola ekintu ekituufu actually nze appreciate Luisa agamba nti appreciate Pastor Bujingo yasima abakozi be media makers wa abakozi nezga nti osimye nyingi batono onezigaba certificate certificate bagirya oli mulwadde kati ntwale walandiro ti certificate bamwana wange asubete ku certificate Pastor Bujingo mu Christmas w'abakozi be enkoko 2 enkota y'ettooke akasoka omuceere akasoka sukali buli mukozi yano na miliyoni kitono nnyo ebyebi eriyo company seba abakozi basibirira amazzi nze appreciate ekintu ekirungi actually nga bwe appreciating Pastor Gundi President Museveni okugulawo amasomero mu lockdown President Museveni yalese Gundi inflation y'emmotoka kuba ennyingi inflation nti buli muna Uganda yine emmotoka inflation y'emmotoka ngwakuba nti amafuta manga bei amafuta lita nagisa ku ttano okimanyi nti bana ebintu biringi bannaye tudde bannaye ebintu biringi lakaji mbali nyanja muze kibuuzo kibuuze nze brand ambassador enamba nge yesimu eri 0750 90 99 86 0750 90 bakubalira ebizimbe enamba ya Haji Muwonge Faruku eri 0755 3 15 25 endi mutwe yes nebo olya olidde n'okujagala gwe okimanyi seminti twagenda mu December mwaka gwedde yali ku 2 kakati ena omutayimbwa ogwali emitwalo 6 11 mwakoze ne research mukyali ku Gundi mukyali ku sabuni kulinnya mukyali ku mbuzi kumeketa mwanyi embizi yeyalidde njogedde embizi mu kisibo kitagafura gufura kharabaitaka ezireba ngamba gwe wafunira ekyokulya wasibu kukira nga odde butuuse leka naawe nze naalidde kikati kyogate nkalakata naye ngumye waliwo kuluba n'olyanga amazima waliwo enjala weekuluma mu kisibo noga singe pise ku mabaala nga gatula bali kuwala gyo webbiri n'olukumi okwata 2,000 okwata 2,000 wano Buganda n'otamiira noga okwata 3,000 nogera mukazi ne munywa ne mutamiira n'okomawo ng'obugere bulanga jjabu awo watu wagala waawo abafuge nga temutege nga muli muti era bali baleka n'amabaala kati amabaala kyekizibu kyeggwanga bamuzomi kye yakolamu ku covid awe yagulira amabaala yanyamba bulungi nnyo nasooka za abaana ku masomero naggula amabaala bwe yagaggula olirayo akyaleekaana kyekyali n'ebirevu binsiiye bwe gaffe twali twagala kunywa naye banaye mutukoze bubi nnyo ettaka enaggulu waneno ekitegeeza ba investor betulaba bano ba investor kati nno mwalimu ne buloka ye Faruku alimbalala ja blocking ira najja oba yatuka President Museveni namugani nago kira kati entu bya Uganda cheka yagera namutwalira deal oba nange ntubeka thani kusasene full figure magenti na investor bajita California Gundi ate yo kati ntufu oyina 1 point owo mutufu on point ya oyina on point but wetaka yake chwalirwa ajimuwonge civil engineer ajimu tagenda mu ebyo bajja mutomeza yajja mutomeza ayi mu ettaka nga bamazano diwe ekitongo kya makomera emwe kubira aja ine aji yazimbe ekizimbe nasa kuli ofisi ettaka lya nagule libaddeko ebintu bwe bityo wama aji muwonge kyova nze nebaza abantu nga aji muwonge bakoze emirimu gyabwe
mpola mpola Ajimonge atandika kukolera California ozaleote nava nadde Dubai nagamba lwaki sikolera mu Uganda leo ndoza teruko bale tozimba bizimbe nga toyise aji namba ye yesimu eri 0755 13 15 25 0755 15 eyange eri 0750 90 86 ate nabo bobo ina kalango ngo yatukalange kalete wano ku Uganda yenkya neyo media tukuba abantu maso kubatompa ku sente ezo walidde ono aji kati tuli mu kisibo tuddiza ku bantu actually bobo ino obulango buletire bwerere mu kisibo muno nga tekinnaggwako ffe tukolange bwerere gwereetwa obulango tubulange ku buki ku bwerere eyo offer njikuwadde nga nze brand ambassador wa On Point Construction Company Limited ebizimbe tulabye bingi ebigwandoza tujagane wasalo ngeri ate sikyaddayo executive no okusabola no bamweka madama nyonto omubuze kubi ng'ekizimbe mu kisenyi kyakuba abantu wali aji nava nagamba jirukwago Elias omurodi mbwaka akazimba akasigadde nako tugenda kukamenya nakati gwekali mulinda katembizi mulyoke mukamenye kiki mama executive director Dr. Chisaka bafuna bufunyi mirimu sana kuddamu kulira bayita bayinjinia mugundi actually singa government ekyusa bano ba Haji Faruku muwonge beyandi wadde omuntu bakubuze obadde wano wazimba wa waliko ki Haji yatandikira mbwa pota be bana bakulira mu nnaku Uganda faba wa abantu bimutwe twawa dono agenda okusubula emwanyi za Uganda tonyumya muzigo gwa mbizi mu Blue Band tonyumya onzo kwesanga bagundi onzo kwesanga ba civil engineers abali mugundi alakali mu KCCA kugambye namboze yanonyereza nagendo zimbeddwa libo gwe bawo gundi oyo ngeri egundi java tebamumanyi mbuwa yali company ngetunda bikadde ngabo gule ebiwundi Tamaland ne Uganda tumanyiddwa nnyo gwe mamula bakala kati ne badi mulaka muwe kuba ye Yerusalemu zali anti kale bakuba si kyekyo ne pastor Manjeri jali mumuwe nayo ndababa beru ati kati uli mweru aba investor kati president uyagadia etetakalire ne company teri nayo mukama katonda wange ne muamba batula ku YouTube channel yafe Uganda mugira bamutya mugira bawa bana Uganda yenkyeri wa Uganda tulaga wa Uganda Prime 7 kale katugeze Uganda ojikwasiza mu wozi woza muwoze ne munyumira Uganda eno jeraga gawabi Uganda ngegenda bwabi banna kana president Museveni njagala mubuze ekibuzo oli musanyufu kubigenda maso mu gwanga oye bimusanyufu ebizimbe ne bigwa ne bitaba twabereranga bato ngembuzi we yezingirira omugwa yetuge fenga tusanyuka enyama erabise fe twasanyukangako nnyo enkoko zife soto katulye kati bwe mubeera muno mukutawa nakankabala amazima nange sijja kulimba embuzi zalwalanga muko nemgansi nateka kembuzi akakuuta eri ekizinge muri buto tulye ennyama mubadde ki nze nalabange kukateko ko tuziryaga Christmas kati nga nawe yigira mbwete nga nsabya eyo jiweddagala ngamba tetujiweddaga nze nasanga n'amagi tugalye ngakoze damage kuba jajja amagi agaterekanga gabe Kampala no gamba ko yase jana okuba usakunyumiza nakolya mu restaurant wane kasubi wa Haji gundi ibula Haji ibula nayengo okulya ku mmere restaurant yo mufumbe mmere mwe mulya bagulonga nga maze no banja ate muddire emmembe y'omuchere ne wansi emmechere gukwata wansi n'oguyiwamu amazzi matono n'ossa kukyota emmembe n'esituka n'okulokota bwoti ne mugayawo na afya akawunga nga muliko abantu nga mukaaga olwo ne mulya emmere kyennakolanga nange bwe ntwali akasoma emmere enkoko nga ntuula mu lukuubo nga njirya nga ne suwaani nzirekayo nga kasoma namuwadde emmere naye ambuze ne suwaani simanyi we yazitadde nga nzaasa nga nzireyo nzikuse nga bagamba fadi ogejja ki kawuyangu ogejja kumenze ndya sirika ebyo naye nga Uganda bambi tumusabirane nti bobeeranga gwe president w'eggwanga abaana basomye abazadde batadde mu ssente basomesebo civil engineering yemu kukozesa kyasizo kuweza ebbeeyi oyo agigola bali bamukozesa soka ulize civil engineering zimu ku courses kyasinza okuweereza ebbeeyi naye okisanga mu ggwanga Uganda nga president Museveni n'abakulembeze abalala bakutte batabani baabwe baganda baabwe abatasomangako bwa civil engineer ne babateeka mu bifo ebyo abatena na buyigirize naye ebizimbe ne bitta abantu si misana si kiro waliwo n'ekizimbe kye tulabaawo wakindagalulire omukote tujja mwoge naye tekizirika kyo tekisirikanga
ekyo mutawuni pioneer moro yojibazimba mutawuni tesite omula eyo gireke eyo n'okujjogerako eyinza n'okukubya nebijja bayinza obisenda naye nga misana kiro Uganda ekigendo gibbika kiri ekintu kimu gavumenti yateekamu okutya nti bw'oyogera ku gavumenti ebintu byekola ebibi bajja kunona bajja kuwa bajja kuteeka mu drone bajja naye kaakati twakyuka actually Uganda kati oba olina gitta kubanga ebibi ebisinze okubika ebirungi gavumenti erina ebirungi byekoze because teri muntu akola kibi kubanga ne sitaani naye actually ne sitaani naye yalina ebirungi byeyakolera Katonda singa Katonda sitaani yalina ebirungi byeyakolera Katonda yandi mutiddaawo bya gavumenti ekoze naye ekinnuma abantu abalungi kati ng'oyo owa on point ali ku point aliki inowulira ebintu naye kati ojja kuwulira ngabazimba ekizimbe nga bagaba mutayimba gwa kakadde yali akola mu kampuni ennyini emu ku kampuni eziri wano naye nga mbuzanga bamuwa sente meka nga bamuwa miliyoni bazaali 3 naye gundi ekosi bagikola meka yagenda okugenda e California okusoma bakusomera sente meka sente empitirivu nawe ezo million and millions nawe kakati oza miliyoni 3 singa te era bevaamu nga basomera California ne bakola kampani eyo ne bakola kampuni yamu nani Dr. wange Michael yali akola mu ddwaliro era nga akula mannyo naye nga afuna emitwalo 6 omwezi ne beegatta nga basomera ebweru ne batandika okukola amannyo okyanti abantu abadde bano amazima batiisa n'omuntu okuzimba atuuka nakubira plan naye actually ekiri mu ggwanga temukimanyi okimanyi ne buloke yali ku singisi 2 saa zino kati ya 3 si 99 buloke eno gibasamba mu ttaka kati ya 3 okibaye ba mafia bayingira mu birombe bya buloka kati bajja ne bakwata ne bagamba owange ne batandika okugula ettaka erisi ebimotoka nga bisaawe ettakolo zaabwe biri bitwalawa kuba buloka yafuka business nene era okutandika ali okwocha buloka bayinza okusiba ba mafia bayinza okupangira ne bakusiba mbo yero n'obutonde bw'ensi ekyo onchegede kakana bali netteeka lye baakoze mu parliament eyo babadde so bagamba ekyokusima omusenyu on'okufuna license nagulawo ninako n'ekisenyi ewange mb'okusima omusenyu mb'ofune license erya minerals eryo mb'oku etteeka baliisa na kiro obudde bwali bugenze nnyo mb'okukuba okugira amayinja bino ebirombe by'amayinja naye amazima gali nti enjala entwalaganya nasiibye naye enfa ya rabbi my lord n'okuba bloka bali bakutaddeko nga ofune license okuba bloka mutuleko ba mafia si wakana ba mafia zinabira bano nalumunyi gundi wa nalumunyi eno nalumunyi manyiyo onya mu kutundwe gundi kinyabiko kibi nga ba mafia sebe bekwata ka party bali to ettaka ne bayo nga ba kikiba ne Uganda ekyokulya essaawa eno olya ndya dini yagala mulamu ndya katusoke tumulemu tukomewo soke nfune kafu obudde bw'okusiba tebunaggwako eddiini eyagala mulamu boy obudde bw'okusiba bukya nkimanyi zikyali naye eddiini eyagala mulamu wandibadde olindako gira okukola taata nawe nolida gaba on point kati bagamba bati ompuli akankana aji very sorry ogera kungulira kanzu yo naye aji Faruku muwonge actually mumukubire simu eri 0755 agenda amagocha agali 315 aji muwonge Faruku mumukubire ko bambi abazimbire ne zikanse zenjawulo oya kuzimba dwaliro ya kuzimba lugudo akubalira okitegedde muleko tuwe ebintu ngebiri duplicate bannange ebintu ebizimba abantu bagwa abana ne bafa kyoka ekinuma singa ebisikati ng'ekizimbe oyo engineer yajayo n'avuya anywanya kwamoma bwanisosene mu musiba abadde asooka n'asibwa mujjako amabeere gano okotya president okotya statement mawulire mune twamugamba mwaliridda wanga musobola okukwata abanaku omuntu yeekolera akasente mutwamugamba oyo tetwamuwa ku license naye abadde azimba ki bana twaba mu Uganda y'enkya neyo media mutusaasire okunyiiga tuli bantu bannange omuntu ojjotya mawulire nkutuzaamu kamera twali twamugana kati ku ttaka lino eryaweebwa enaggulu kati ba investor ameka balina ettaka ery'empewo nga bitongole bya mpewo omanyi
yolaba bateekawo lyerubowa gavumenti yennyini lyerubowa kati omuntu gwe tulina onenya ali ogu ate nange simumanyi Uganda eyenkya